Awo lwatuuka edda ennyo Wankoko Sseggwanga n'ab'omu maka ge baabeeranga mu nsiko awamu n'ebinyonyi ebirala ssaako n'ebisolo byonna. Mu nsiko eyo Sseggwanga ono yali tabeerangako wa lulyo lulangira wabula yakozesa olukujjukujju n'amatiza ensolo zonna n'afuuka kabaka waazo. Ensolo okutuuka okugondera Sseggwanga yamala kubamatiza nti oluwonzi lw'alina ku mutwe gwali muliro era singa wabaawo amukwatako omuliro ogwo gwali gwa kumwokya. Kimanyiddwa bulungi nti ebisolo by'omu nsiko byonna bitya omuliro era abantu bakikozesa ng'ekyokulwanisa eri byo. Munnange bw'atyo omufuzi Sseggwanga yali atiibwa era ng'atiisa olw'oluwonzi lw'alina ku mutwe eryo yali amaze okugamba bawansolo nti muliro gwennyini ogwokya. Emirundi mingi Sseggwanga ono yasobolanga okulaba ensolo nga zitudde n'ajja n'ata ekiwawaatiro kye n'akikoonya ku ttaka mu ngeri ey'amalala nga waabuuza nti baliwa abatampulira mbokye. Buli lwe yakolanga ekyo ensolo zonna nga zitya ne zigwa eri ne zeetonda awatali wadde okusooka okuzza omusango nti tusonyiwe, tusaasire taata, totwokya. Munnange olwali olwo ng'enkuba ey'amaanyi etonnya ng'eringa egenda okuggwa mu ggulu era yatonnyera ennaku eziwera. Omuliro mu kibira wonna gwazikira awatali kusigala wadde eryanda ettono eryaka era n'ogwo gwali guteereddwa ku nfuuzi ssaako omuvumbi ke gwazikira. Embeera yali ya butiti mu kibira wonna ng'ensolo zitintima ate n'ezimu ku nsolo entono n'enkadde ne zifa olw'obunnyogovu. Ensolo nga zinoonyeza we zijja omuliro wabuze Wango yaleeta amagezi nti ensolo zonna zigende ew'omukulu Sseggwanga zimusabe akoleeze ku muliro gwe yalina ku mutwe aziwe zigende zikume ebyoto zoote zibugume era zifumbe. Ekiteeso kino ensolo zonna zaakisanyukira naye ne zitya okugenda okusaba omuliro ogwo mu butongole si kulwa nga Sseggwanga azinyiigira n'azookya omuliro anti teyali mwangu. Oluvannyuma ensolo zaalonda Wango amanyi okusooba agende mpolampola mu maka g'omukulu Sseggwanga akoleeze omuliro nga Sseggwanga tategedde. Ensolo ate era zaalowooza ti Sseggwanga engeri gye yalina omuliro ku mutwe ndowooza ewuwe gwali mu kyoto gwaka kabe kasinge nga bajja kutoola ku ogwo. Wango ng'akutte essubi yasooba mpolampola n'agenda mu maka g'omukulu Sseggwanga. Ekyasinga okumwewuunyisa kwe kulaba mukazi w'omukulu Sseggwanga n'abaana be nga batudde ku bbaatule bafune ebbugumu nga ne mu nnyumba temuli wadde akanyooka. Wango yeekukuma n'alinda omukulu Sseggwanga otulo tumutwale. Agenda okuwulira nga Sseggwanga afuluuta n'akakasa nti ddala yeebase. Yagenda mpolampola n'assa essubi ku mutwe gwa Sseggwanga. Yakanda kulinda essubi likwate omuliro naye nga buteerere. Lwalwaddaaki Wango n'akwata ku luwonzi lwa Sseggwanga nga lunnyogoga okukira amawolu ga lumonde era n'akakasa nti tekuli muliro wadde n'akatono bwe kati. Sseggwanga naye olwamukwatako n'asisimuka era ne bagasimbagana ne Wango. Sseggwanga yayagala atiise Wango mbu nja kwokya ko Wango nti twaliza muli era Wango n'ayita ensolo zonna ne ziggwayo. Ensolo zaagoba Sseggwanga emisinde nga zimulanga okuzifugira ku bulimba ebbanga eryo lyonna. Sseggwanga n'ab'omu maka ge olw'obuswavu mu kibira baddukayo ne basenga mu maka g'omuntu gye bakyalina buli kati. Nange awo we nalabira. Munnange obulimba bwandikutuusa ku birungi byonna ebitendebwa naye wadde amazima gajjira ku nfudu naye galwaddaaki ne gatuuka era ne gamenyaamenya buli kimu kyonna ekizimbiddwa ku bulimba. Ndowooza naawe olugero olwo olina ky'oluyizeemu nkwagaliza birungi byereere akume atakumira mpeera. Sane Sega babongere sabo kabanda n'ensaali